wenna abadde tamanyi Kampala ono ye Kampala twenga aba gospel twasazeewo okubalamuza ekibuga Kampala eri oyo wenna atakimanyi luno oluguudo lwatuliko lwe bayita olwa William Street era oluguudo luno lumanyikiddwa mu kubeerako nnyo engoye z'abagole kubeerako nnyo amasuuti kubeerako nnyo zigomesi omushanana engoye z'abagole nga bwe zimanyi zipate dresses luno oluguudo lwe bayita William Street oluguudo luno gwe abava ku Kampala Road oba osobola olutuukako mangu okkiriramu nga kida ku Radio 4 n'osaaga ekizini kyeta bata booto n'okiikamu booto ku mukono gwo ogwa left ye n'otuuka ku luguudo luno lubayita William Street eno eriko ebintu bingi teriiko nnyo mugotteko nga waalisuubidde ng'eri ku Galiraaya yonna nga bwe twabategeezezza oluguudo luno taluli bize nnyo ate mwanattu nza twaligambye tukolerako aba corporate twaligambye tutya simanyi nange ng'omuntu naye nga oluguudo luno lusinga beerako engoye nnyo z'abagole nga boogezaako labaawo z'amasuuti z'engoye ezisinga obbako n'ebyuma ebyoza engoye bye bisinga obbeera kuno ku luguudo luno nno gwe wenna alulaba gwe abeera ava Nakasero olwo olutuukako mangu abaava ku Entebbe Road olutuukako mangu kuba luno oluguudo luconnectinga ku luguudo lwa Kampala Road kuliko ebizimbe bingi okuli Juliana okuli California kino kyennyini kyendikoodingirako kwegamba kuliko ebintu bingi ku luno oluguudo gwe wenna ale tamanyi Kampala yono ye Kampala waffe owaleero era nga omulundi omulala tugenda kukuleetera byonna byobadde tomanyi ku luguudo lwonna oluli wakati mu kibuga luguudo ki lw'oyagala okumanya genda mu comments wandiika oluguudo lw'oyagala omanya luguudo ki oluliko abayayi lwandisaanye nga tugamba saaliise ku luno oluguudo ki lwensobola oyitako nentuuka nga ndi safe byonna ogenda bbanga tubikuleetera mu ono ye Kampala subscribinga likinga ate n'okusharinga mwanattu nga bwe tweyongera okukulambuza okukumanyisa Kampala okukumanyisa Uganda ebifa mu nsiikira entertainment nga gye tukikola ebifa ku serebuo ebifa mu ggwanga ng'ensi yaffe Babyani Bakutaani omuyimbi yakoze atya yaguze ennyumba empya ayina kivulu byonna wano ku Gospel Hymn. Subscribe, like and share.